نعم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تمتند مكما كتوندا نانيني متند مجوف نانيني بوينزا كبولي نسونغا إليتي ليوم لالا أكوجيا كويه تمسابة الله تبارك تعالى السيبي انجلاني من بيديك مدوي أمبكا محمد صلى الله عليه وسلم ورائلو ناكل بيدي الواماندي ناتي تباتكوميه ناتي كبانغا كبادي كوانفو يديفو نايينغا كبادي نغا كتوابلا موكو كتونو نيو تواي تغينزي كونجيدا كوكو bino byetuba researching ira nga tugenze okubera nga tubiyongera ko bismillah era mwebale nyo abadde bat following abamwachimanyako naye abalala temwachimanyako mwala babulabinga sichaliko ninga twali wonso ngandala obula twali tugenze kuongera ko ku research on gwetu kuletera simulala yaseka Hassan da researcher ekigambe chiwo chuliranga kitegeza nti omuntu anonyereza omuntu atunula olusigo otatunude oba omuntu agaziya akakatono gwe kolaba oyinza okulaba ensonga nga ntono nnyo naye nga mwana watu wojigenda n'ojinoonyerezaako n'ojigaziya oyinza okuzuula ebintu bingi nnyo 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 mbakulisayo mwena mwena abaana b'essomero ababadde masomero ag'enjawulo ne classes ez'enjawulo mwena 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 naddala abasoma oluwarabu mbatumiddeko mwena mwena abakoze ebibuuzo bya idadi abakola ebibuuzo bya ibtida abakola ebibuuzo bya thanawi mu masomero ag'enjawulo naddala amasomero amagundi vakeddiini namwe mbatumiddeko nzeno nabaddeko ko wali kunamuona salafu wenakikwasaganyiza biiznillah naye nga tusaba Allah tabaraka taala tukwatizeeko era ebibuuzo byaffe ebirenga bikomawo bulungi nnyo ensonga eyokubiri ne bannaffe abali mu bibuuzo bya university namwe mbatumiddeko Kyambogo Makerere ICUC ne baganda baffe abali ku IUIU naddala abakola kuliya zeddiini big up nsaba Allah tabaraka taala abirenga abakwatizaako era nga mugenda maaso inshallah taala leero kyenkuleetedde we twagendera waabalukawo olutalo olunene nnyo olutabangawo saa eno we twogerera abantu bangi abakunukkiriza mu mutwalo gumu nga n'ekitundu be bakafa nga mu bo almost abantu nga 72 baana bato abatannaweza yadde emyaka 10 tugenda kubuuza ekibuuzo ensibuko ya Palestine awamu ne Israeli lwaki balwanagana ye bannange bano bo bombiriri baavaawa era baatandika batya okubeera nti babeeramu ekyo ekifo ekifo kye twogerako kye kifo ekirinaanye omugga ogumanyiddwa nga Mediterranean Sea era nga kino kye kifo w'okibuka Mediterranean Sea oba ogenda kudda mu nsi manyiddwa nga Misiri obe manyiddwa nga Egypt ebyafaayo bingi nnyo ebivaawo then oluvannyuma ojja kudda ku nsi ezirinaanya omuli Jordani omuli Iraq omuli Syria omuli wansi eno Saudi Arabia waliwo ensi wali emanyiddwa nga Yemeni ensi bwe zityo ezirinaanyewo nga olutalo saa eno luli wakati wa olwananda lwe Gaza tuyita Gaza Strip awamu ne kye tuyita West Bank eri waggulu nnyo tugenda kitandikira mu ngeri ya ddiini mu ngeri ya kubitegeera nga tukisimbuka mu ddiini si historono wa bulijjo kubanga abahistorians bagenda okutandika okuwandika ebyafaayo bino mu mwaka gwa 1700 awo mu 17th century ku mulembe gwa ba Ottoman Empire oba si kyabatandika okuwandika ku byafaayo fayo byaba nabbi ojja kutunira abaswahaba ojja tunira abaswahaba nabbi susana manga bitunyumiriza ne tujja ku baswahaba mu kyase ky'omukaaga eky'omusanvu eky'omunaana abasooka okubeera nti bakuŋŋaanya ebyafaayo bino babiwandikeko mwana tu mu kyasa kya 11 ku kyase ky'12 tugamba tutya tutandise n'ekigambo n'omuntu avaako embiranye oba avaako ensibuko y'ebintu bino bibiri waliwo ekitundu ekimanyiddwa nga Palestine mu Luwarabu bakiyita Afarast nga kiva mu kigambo Filistini nga Filistini ekyo kigambo kyaba Greek kye baabawa nga kiva mu kigambo ekigambo ekyo kitegeeza ettaka ejjimu ettaka ettu eddungi mu Lugiriki era kye kigambo kye kimu kyonaawulira olaba ekigambo Pakistan ekigambo Pakistan kiva mu kigambo paki kitegeeza hole star ne kitegeeza land kati paki kigambo kyalo urudu bochiza mu Lugiriki mu kye kipaki
chiri fili. Kati stani techitegeza landi. Kati katonda najita hole landi. Pakistan chigambo chechimu chifanagana ne falastaini. Falastaini ataini chitegeza taka. Nga Allah wagamba inna khalaknakum min suralati min tini. Na batonda ngamba jamu taka mwemuve chigambo taini. Ataini chitegeza atwini taini chitegeza mwemuve chigambo chiangirikanaize chiteke wa mruzungu netugamba stani. Kati Palestine chitegeza Holy Land. Obokategedde katukome wenu inshallah taala. Omukuru amanyidwanga Nabi Ibrahim alayhi salam ononnonga yazalibwa omukuru amanyidwanga Azar nazalibwa mukatundu munsi emanyidwanga Iraka ne mu kitundu kimanyidwanga Babylon. Allah chayogerako bibabira ekigambe ekyo Babylon mwana watu yenseyo enyumirako obeyogerwako mu byafa by'obusilamu nga Shami. Shami eyo ewali wava Iraq nga Iraka eri Babiloni mukatundu akamanyiddwa nga Ur ononno jazalibwa e Ur eyo mwana watu memuve ekigambo Iraka kati tukomyewo. Ibrahim alayhi salam azalibwa ku mulembe gw'abasajja abali basinza amasanamu. Abasajja aba bali basinza amasanamu ne batandika okubeera nga tatawe Azar yamutumanga agende akola atya agenda tundenga masanamu ne mukutunda masanamu ago yagendanga mukatale nga agamanti ani agula ebitasobola kweyimirizawo ani agula ebitasobola kuogera. Era Ibrahim alayhi salam Allah mutugamba ko namugati makana Ibrahim yahudiya wala nasrania walakin kana hanifa muslima walakinna min almushrikin wa makana min almushrikin. Ona Ibrahim alayhi salam tiyali mu yudaya tiyali mu kristayo wabula yali muslim na ye chenjagaddemu wa maka kana minal mushrikin tabiranga koko mubagatta katonda yaddo mulembe gwe yazalibwako gwali gwabasajja nga basinza masanamu. Era nga ne tatawe yali mutunzi wa masanamu yagamutumanga agenda agatunde ninga bwagenda yo gatunda mwana watu atajerega bijerege nabiranga tebabigula olumu yagaleka yoko nagamanti mbaleseyo na ye muneza natuke wakane bambuza nti amasanamu gafegalu wagetwa kwade nagamanti nzenga leseyo gagenda kweko myawo. Era Azar nagenda nage chimirayo nga ino omwana omwana owemputu atayagala tunda masanamu. Mukula akulamu ndoza ku myaka nga 10 na 15 abebyafaye mu bigamba 15 ne bigamba 2 neche njagadde mu kubanga ku myaka eyo yali amazino kwa so mchala amanyiddwa nga Sarra obago tuita Sara. Kati omchalo oyo amani Ibrahim alayhi salam wagambira anti ngenda kola orukwe kumasanamu gabwago bwache nkera kumacha olunaku ne bali bagendanga okungana nga bavaawo mu kibuga ne bagenda ne bakungaanira awalala nga tunaavaano tugenda awalala okubeera nga tuyina emikolo emirala tugenda okukola. Kati mu kigo mu sinagogi oba mu tempo mwe bagateeka nga mwe bagasinzizanga Ibrahim nagenda nakwata embazi nagatematema gonna bwagatematema gonna nga abagamitize ni mulade sijja kusobola genda nakwata embazi nagiteeka mu sanamu ekkulu akwate embazi najiteka musanamu ekkulu awonno naberanga we bakomawo basingana musanamu gonagona gonanga bagatemye temye era mukugate matema ne babuza Ibrahim nti ani yagako yatemye temye amasanamu gafe nabagamba nti mugende mubuze eri sanamu ekkulu yeri nabagamba. Kati ne bagamba nti automatically Ibrahim ye yakutembazi ye yatemye temye amasanamu gafe kubanga lwavubuka abamuulira gagama ti njaga kolero olukwe amasanamu agombere nga jawo bwe batu bakwata Ibrahim ne bamusiba emiguwa ne bakunganya enku ne bazikumako omuliro. Ibrahim enku zaali nyingi nnyo omuliro gwali mungi nnyo nga tabasobola na gusemberera ne bakola ki ne bamukasuka muliro. Bwe bamukasuka muliro Allah naleete ekiragiro kye nagamba nti ya naru kuni barudan wa salama ala Ibrahim owange gwe muliro beera mirembe ate beera munnyogovu eri Ibrahim beera mirembe era beera munnyogovu eri Ibrahim. Kati bwabeeranga omuliro ogwo tegwamukolako yadda obulabe wabula okere nkyo kumacha nga bakakasa Ibrahim yasiridde naggwawo yadda akagumba tekasigazza bagenda okera kumacha ng'omukulu amanyiddwa nga Ibrahim afuluma muliro ogwo nga tayina yadde awanubule tayina yadde awakutta omuliro yadde mu lugoye lwe wabula atharu y'emiguwa gye bamusibisa kubanga gyali mingi gyali gyamusiba nnyo nnyo ne gimugonza nnyo. Kati mukumunyweza nnyo bwavaamu bwati
Omu kubantu abali yao amanyiddwa nga Luti oba Lot n'abeera nga yasiramuka. Bwasiramuka Luti ono bwasiramuka ne babagoba ku kyalo bali abantu batano. Tugenda kukigamba ekyokulwa kita Israeli. Bali abantu batano. Bwe babeera abantu batano okuva e Babiloni mu kifo ekimanyiddwa nga Uru gyazaalibwa mu nsi emanyiddwa nga Iraka batambula abantu batano nga babagobye ku kyalo. Bagoba Ibrahim ne bagoba Luti kubanga ye yasiramuka n'agati ono omusajja la mumwokyeza n'atajja muliro. Nze mugoberedde. Ne bamugoba ne mukyala we Sarra n'omukozi wa waka amanyiddwa nga Hajara. Obensi Bible eri gweita Agali. Oboka tegede. Kati Agali ono yali mu Misiri nga muzana mukozi wa waka owani owasarra. Kati nabwe kityo ne batambula ne nannyini ndogoyi eyabatambuza okubalaga ekkubo ne bajja paka e Palestine. Kitegeeza Palestine basingana wa abantu baayo. Ibrahim yajja n'abantu batano ne bawangaira e Palestine. Ibrahim bwabeerawo ng'atuuse Palestine bwati yasaba Katonda okumuwa yakola okusaddaaka ebyo tubiyiganyo nnyo mu hijja wali ebyafaayo bya hijja yakola okusaddaaka ne mu kusaddaaka engamiya 10,000 ente 10,000 embuzi 10,000 n'endiga bagamba nti Ibrahim ati osaddaase luno tumaze kubanga bo basaddaakiranga amasanamu n'agamba nti nze mba kuba na mwana ate naye nandi musaddaase kubanga mukyala we Sarra yali talina mwana naye luvannyuma Sarra agende wa Ibrahim n'amugamba nti genda eri omuzaana ono amanyiddwa nga Hajara obeere ng'omuzaalamu omwana n'abeera nga yagenda gyali era n'amuwasayo mukyala we owookubiri then oluvannyuma Ibrahim n'azaala omwana amanyiddwa nga Ismaira. Ismaira ono Sarra n'afuna ebbuba Ibrahim n'akwata omwana Hajara nani ne omwana Ismaira n'omukyala amanyiddwa nga Hajara n'abatwala paka mu kiwonvu ekyo gwe kyoyita Makka. Ekiwonvu ekyo kyatuumibwa Makka nga Makka kiva mu kigambo Bakka nga Bakka kiva mu kigambo Albukai ekitegeeza emiranga. Ani yali akuba emiranga yali akaaba yali mwana ono Ismaira eyasiita ebigere wansiwe ne wavaawo oluzzi then omukyala amanyiddwa nga Hajara ng'adduse Swafa ne Marwa najja n'akuŋŋaanya amazzi ago n'agagamba zimzim zimzim ne gakuŋŋaana ne gafuuka Zamzam. Tuli biga tuli batuuse mubyafaayo bya hijja okutegeera hijja yajja etya ne kyenjagaddemu Ismaira avaamu Abawarabu kati ate eno Isaac eno Sarra Allah yamala n'amuwa omwana amanyiddwa nga Isaaka oba gwe tuyita Ishaaka awo tukwatagana naye nga kijjukire obuva obutuufu oba Ibrahimu buli Babiloni buli Uru mu kifo ekimanyi emunsi emanyiddwa nga Iraka kati eno basengayo busenzi naye bwe basengayo then oluvannyuma Isaaka n'azaalibwa. Isaaka bw'azaalibwa n'azaala abaana bali babiri nga kitaawe Ibrahimu yazaala Ismaira ne Ishaaka Isaaka ne n'azaala abaana bali babiri. Mu baana ababiri be yazaala yazaala omwana amanyiddwa nga Esau n'azaala ne Jacobu oba gwe tuyita Yakubu kati Yakubu alayhi salatu wassalaamu najja azaala abaana 12 byebika 12 eby'abaana ba Isirayiri. Mu baana be yazaala mulimu Laawi avaamu ekika ky'Abaleevi Musa mwava mulimu Buniyamini mulimu n'abalala bangi omuli Naftali omuli Yudasi omuli n'abalala bali 12 abaana abo Yakubu alayhi salatu wassalaamu yakola ki yabazaala. Sekatonda tubuli watunyonyodde ekigambo Palestine kati ate ekigambo Isirayiri kati awentuuse. Isirayiri kigambo ekiva mu kigambo bigambo by'Oluwarabu bibiri ekitegeeza ki? Isirayiri kiva mu kigambo Isira Layiri. Isirayiri kiva mu kigambo Isira Layiri. Lwaki Isira Layi yali musajja ono Nabbi Yakubu alayhi salatu wassalaamu eyatambula ng'anoonya omukisa gwa Mukama naye n'atambula emisana n'ekiro. Kati ekiro wasinkana malaika ya Mukama, malaika ya Mukama n'agisaba Allah n'abeera ng'ayanukula edduwa ya Nabbi Yakubu alayhi salatu wassalaamu kwe kuzaala abaana 12 mu bakyala bana. Kati ekyo kye bayita Isira Layiri kitegeeza omutambuze w'ekiro. Y'ensonga lwaki mu Busiraamu owulira ekigambo Isirai wal miraji. Isira kitegeeza okutambula saairi okutambula ku nsi kuno
okutambulira ku nsi kuno yasiru yasiri wechitu wechitambu isra kitegeeza okutambulira ku nsi kuno kati ate layiri ne kitegeeza miraji manya ne kitegeeza okwambuka Yesu ngalachi nabizo salama tugamba tya ndi isra'i wal miraji era tunane sura namba ya 17 emanyidwa nga surati isra'i sura ya 17 tandika ne Allah watu nyumize olugendo lwa nabizo salama okuve Makka la masjidil haram la masjidil aqsa Eyo kiswa wetu weri kati mwetufune erinya isira eritegezo tambula layiri nechitegeze ekiro kwe kufuna ebigambo bibiri isira yiri. Palestine na gambia chiva mchigambo paki. Palestine a falastuini a tuini chitegeze taka. Kati falastu nechitegeza achi alfaros chitegeza achi chitegeza holy land. Kati atuko miewu. Kati seke chivuzo chiriwa nechisembe la yudaranga tunyuka. Otunyonyo de Palestine, otunyonyo de Israeli. Israeli yenu ate tuketi okube range lwanagana na ba Palestine. Kumulembe kwa nabi Yakubu alayhi salamu. Yakubu alayhi salamu yazala abana 12. Omwana we 11 gwe bayita nabi Yusuf alayhi salamu. Onono nabi Yusuf alayhi salamu baganda bebamu kwatibwe ensalwa kuba taata we Yakubu ya mwagala nnyo mukumukwatira ensalwa. Kyobola ba Allah abogerako nga abayita babanu Isiraira tajiita ng'ensi yetongodde wabula abayita ab'ennyumba ya Isiraeli nga tuli babanu Hashimu, abanu Nadhiri, abanu Mudrika n'abalala banu kitegeeza abaana omu yabera ibun abanji beba banu obo kategedde aha mu Luwarabu omu abera ibun abera omu abanji ne tubaita babanu abaana abava munda y'omuntu oyo so ne babaita babanu Israel au babanu Yakubu kati mu kifo kya Yakubu Allah namutuma namuweri nyirimanyidwa nga Israel nga Israel kiva mu kigambo Israel ekitegeeza omuntu omutambuze w'ekirwera Encyclopedia Britannica emuita Night Hunter ninga ate ebitabo ebira bimuita Night Mover eyali atambula ekiro katukomeo wano kati omwana ono Yakubu Yusuf manya bamukwatibwa ensalo ebamukwatira enswala nebamukasuka mu kinya feghayabatul jubbi nenga bamutunze mukumutunda omwana ono yagenda mu nsi ye Misiri bwagenda mu nsi ye Misiri nabeerayo omukyala wa kabaka eyaliko ebiseera ebyo amanyiddwa nga Zulayha nabeeranga yamwegomba bwamwegomba omukyala oyo naviirako okusibisa kwa Yusufu Yusufu gye yali na kabaka naloote munyenye musanvu ezali mu nomwezi musanvu kati ono omwana najjala otulula ekiroto kya kabaka ekigamba kitya nti ensi egenda kugwamu enjala okumala emyaka musanvu n'ekye ya musanvu mutereke emmere ne bamufuula minister wa agriculture n'akubiriza abantu okulima era ne batereke emmere ya myaka musanvu bwafuuka minister yagenda najjayo banne abali ewa e Palestine nga tebalina kyakulya abantu abo bali 88 n'abajjayo n'abakomya n'abaleeta emisiri bafune ku byokulya abantu bano batandika okugazwa n'okugejja n'okuyinjiwa okungi ennyo ntegeeza abaki ababanu Isiraira mu kuyitirira obungi ku mulembe gwa Firaun alayhi laana ntegeeza ku mulembe gwa nabi Musa alayhi salaam n'atandika okubeera ng'abatta n'ateekawo n'olunaku n'omwaka ogw'okubatta nga guno abaleka guno ogwaddako na abata Allah kukisindika nabi Musa alayhi salatu wasalam awamu ne umuyambe wa manyidwa nga Haruna alayhi salatu wasalam then Allah nabasas abantu ababiri Allah nabakozesa ebyamagero bingi ne bajja abaana ba Isiraeli ne babajja mu buddo wa Firauna ne bayita ku Mediterranean Sea ku Red Sea manya ne batambula ne bajja mu nsi eye Palestine bwe batuuke wabweru wa Palestine ne bagamba Musa alayhi salatu wasalamu nabagamba nti muyingire mu nsi eyo. Ensi eyo. Bwe mugiyingiramu abasajja bagamba nti gwe yingirayo ne Allah mulwane bwe munaalwana ne muwangula nga ffe tujja tuyingira. Ekintu ekyo kyanyiza Allah. Allah n'abakolimira n'abagamba temulifuna wammwe mugenda kubundabunda temulibeera na wantu wammwe mujja kuzunga okubuna ensi eno. Ekituufu baatambula. Bagenda ne buli we batuukanga wonna ne babagobawo buli we batuukanga wonna ne babagobawo babagobye mu nsi nnyingi nnyo naye ng'akyasinza otutegeerekeka ennyo
amanyidwa nga Adolf Hitler eyabocha mchetuite Sobiba mchetuita Holocaust yabocho obukadde mukaga baba te Switzerland baba ta wantu wanji nyo paka omusajja amanyidwa nga ndoza kankuono omusajja amanyidwa nga ani subhanallah omusajja amanyidwa nga Theodore Herzl mu mwaka 1897 mu musambu yasalawo naatta omukago n'Abangereza Abangereza ne basalawo kubeera nti after the Ottoman Empire nga emaze okugwa mu 1912 Ottoman Empire we yagwa Omungereza nakola declaration emanyidwa nga the Balfour declaration mu mwaka 1917 eno ni yakolebwa British Foreign Secretary amanyidwa nga James Balfour ye yakole endagaano eyo nagamba tugenda kuyambako Israel okufuna obwetwaze bwabwe oba okufuna ensi yabwe kwe kubeera nti baba kunganya ne babazzaayo mu nsi eyo naye okubazzaayo Palestine babazzaayo mu mwaka 1947 nefuka UN resolution mu mwaka 1948 Camp David Charter eyakolewa mu kibuga ekimanyiddwa nga Alexandria ne bagamba nti bajje tubanirize nga baganda baffe ne bwe batuuka mu mwaka gwa 1953 ne beefuulira abapalestine ababaaniriza ababaagala ababaaniriza kubanga abasajja bano bajje babali only 600 ne bajja bwe bati naye abasajja abazayo ministry oluvannyuma beefuula ne bagamba nti ettaka lino Palestine mutubudamiza naye lino ettaka lyaffe era kwe kubeera nti bali mu kulwana ne jebuli eno tugamba tutya nga tuwunzika ebigambo byaffe nga we tugenda okumaliriza nkugambye ebigambo biri bibiri ekisookera ddala ekigambo Palestine ngakyo kitegeeza subhanallah kitegeeza Holy Land oba kitegeeza Promised Land obo kategede kati Promised Land mumuve kigambo Palestine atwaini kitegeeza ttaka aha otuvuddewo ekigambo Israeli kiva mu kigambo Israelaili ekitegeeza omutambuze owekiro era yani yali atambula ye nabbi Yakub alayhi salatu wassalam yali atambula ekiro deni n'alyoka afuna omaleka ya mukama ne musingana n'asaba Katonda Katonda n'amuwa omukisa n'azaala abaana 12 Ismaili yavaamu abawarabu Isirayiri na ani Ishaqa n'azaala Yakubu Yakubu n'azaala abaana 12 abaavaamu ebika 12 eby'abaana ba Isirayiri naye nga obuvo bwabwe obutuufu gye basibuka ntegeeza banu Isirayiri Abaisirayiri si Palestine obuvo wa obutuufu buli Iraka era ye wabwe kubanga Ibrahim alayhi salaam gye bamuzaala mu katundu bakaita Ur mu province eye Babiloni gwe gyomanyi nga bibabira nga Allah watugamba mu Qur'ani mu sura suratul Bakara aya nyinyo Allah nga ayogera ku kigambo Babiloni yayogera bibabira haruta no ma unzira alayka almalaikat biba malakani bibabira haruta na maruta ba malaika ababiri bibabi yabasindika bibabira yabasindike Babiloni haruta wa maruta kwe yanzeza nyo eyo no ye wali omuzikiti gumanyidwa Masjidil Aqsa omuzikiti gwa Nabi Sulaiman alayhi salatu wasalam gwe bayita Masjidil Aqsa oba Baitul Maqdis nze seka sanda researcher ndozo tegedde Palestine Jeva ne Israel Jeva tusubira okweyongera kusuka kawo programs za Feza Salam TV zichaliwo era nga tukutegeza nti weyunire embeera yaffe ne mpereza yaffe kubanga fe rutindo na twesiga olugendo okutwala mu jana ye TV jogendo okulabe taliko byesitaza obulange kuzimba okuva kumacha paka kumacha seka sanda researcher sisuka kawo Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم.